Dr Jose Chameleone kye yeekola mu America munnange kikabuka ate nga Pallaso kw'ossa ate ne Weasel beekoze ebintu esayidi eno. Bampita Jeminati nsinziira ku Jeminati UG ngenda kusaba vidiyo osooke ogimpeere like bw'obeera nga tonaba n'okusubscribinga. Kakati munnange waliwo akatambi akabadde kagetinga viral Dr Jose Chameleone nno gwe nkutandisiza naye era nga ndi mu America munnange ate nkuwa information okuva wali ate mu America ebifo eno munnange omwami Dr Jose Chameleone kw'ossa ate ne mukyala we Juliet Zawedde munnange esayidi eno bitambula bulungi okamalako obumazi era nga tulabye akatambi munnange akabadde kagetinga viral era nga munnange omulwadde waffe Dr Jose Chameleone munnange agenze atereera mpola mpola era ng'alabiddwako mu katambi akabadde katwedinga ennyo wali nga ali ku ssimu munnange nga alina gwakubirako era nga womanyi nga munnange ate wakiringako esayidi eri nga watambulatambulamuko era nga bw'olabaawo ate nga watuula wali munnange ate kubeera nga akwasaganya munnange ate nga life egetinga well wali bulungi nnyo okamalako obumazi era nga sound gy'abadde ataddemu eddoboozi oba eribadde litambulira kano akatambi munnange wali oluyimba nti baakusanze oteredde era nga bw'owulira awo. Naye nga akatambi ako katwedinze nnyo ate wali ku mukutu munnange ogw'enjawulo era ng'abadde mu maka wali ate mu America. Esayidi eyo bwekityo bwekitambudde ku Dokita Jose Chameleone. Kati munaye kankugyewo iko awo kati kankutegeezeko omuyimbi era Weasel nga tuli eno mu America munnange Weasel yeekoze ebintu era nga wali ekifaananyi ekyo kitwedingidde ddala ku mukutu munnange ate ogwa Instagram era nga abadde ataddeko nti abaddeko mu gym era atweddewo wali nagamba nti no detu ani ansaba fight wali natekawo kosha mu training esayidi ate wali era nga bolaba munange post eyo etredinze ennyo kakati nga ku sayidi yemu nga nkujjewoko awo ewa Weasel munange ate kankulageko ne Pallaso alina ekifaananyi kyeyatadde ate ku mukutu munange ogwa Instagram wali ate ku mukutu gwe ogwo era nga nakyo kitredinze era nga naye yataddeko bagezi bokka Munnange ate oluyimba olufuuse ensonga bagezi bokka ate wali kitambulira ddala muganda wange gwe alaba Jamina TV Mayanja family leero bwenti munnange ate bwe ngicekinzeko bwe nsobodde okufuna information eyo nga bwe nkubuulidde munnange ate nga bwe bitambudde mu vidiyo ee ngenda kusaba munnange vidiyo ogimpeere like obeera nga tonnaba ate obeera nga tonnaba kusubscribinga subscribinga muganda wange ngenda kubeera nga nkomawo ate mu maaso awo nezi update endala katono nnyo bwe kiti.